muzeyi mama wuli. Banteeka mu kamera. Brian aba. Brian. Wuli wali muzeyi tuseko wa muzeyi wuya. Batuuse nabo. Anivaayo. Pia kaiteo. Mama muli mchele no. Papa alikuchinja alivyoenda. Baada ya tukulowooza ko balaba finally. Ndamba kugenda cha bidindera. Bidindera pase twala kama chafu. Naye kama yako. Jatukuumira ddala. Nze tulina bibi nnyo era bwe tulina kufumusaba Katonda atukuume twabasigalawo ate tulina okugenda era mulimya twanzirizaana amabiri nange olina okuba omusanyufu lwosanyuka emyaka gyeyongere gyokuba ku nsi nze ne baganda baffe bano ne mami netubako ketuleta katonotono si kangi naye tusuubira nti kasa kiba nga kiva ku ntobo ya mutima kirungi tweyanziza mwebakujja nokwongera okugumya nti tukyali ffenna ati muganda waffe yatuva ku maaso naye atleast ku mitima gyaffe akyalimu emyaka gigenderedde naye tetusobola kumwerabya mubanga lyonna ate kati gwe bwe tulina kutujjukirira kugamba ekifaananyi kye kati kyasigalamu n'abali waka bonna bonna so munaye gumya nti tukyali ffenna mu mbeera netujja kusuubirangayo omwoyo kirungi nnyo okusigalawo mukyandowooza era n'akaseko ku matamu naye nina okubeera eno nga tebyakubambula nga terinaakulowooza naye kirungi naye mukama abanganize era wangulu ensonga bakutumidde bangi era ojja kuba olaba nga buli omu ajja mpola mbaagala nnyo yanjagala mwagala natanjagala era nange twongera okusaba mukama agira akwongera okugumya kyangu okufiirwako omwana fena tulina abazadde naye omwana abanga atuuka ekiseera nga ye taata ate gwozaala nga ye taata ye maama
era kyamuyombesanga nnyo mu tataata naye kyavaamu n'abigumira yamuira taata nti wange mpita maama nejjajja mpita maama naye munange nti otuuka ekiseera nga bw'olina ng'omwana wo gw'olina nga naye alina gwe kati mutuuka ekiseera nga muyambagana mu bintu bingi kati obanga kitaawo obanga ogamba kati gwe mwana era nti otuukira mu bintu bingi gyali naye natuukira gy'oli so kitwisabuli naye otuuka ekiseera n'okitumira mukadde wange wampita maama munange neyanza kino olira nga oswala kano kimanyi waje mikwano gyaffe mami wa Buzo naye aba maama wange naawe oba maama wange kubanga bwe tutuumagana mu buli mbeera teri muntu ayinza kutegeera ng'oyo gw'oli mu kintu naye bebaza byonna kutambula okuva gy'obudde newerekereza ekifo ekiba kyawatu okubeera ng'omuteeseeko omutima ati tali akukyalira atakulowooza era omuntu agenda okujja gy'oli aba akirowoozezaako ebbanga akipulaaningidde nga kwagala akusabira akulowoozaako kyekisinga byonna era tubaawo lwa ssaala z'abantu ab'enjawulo nti bw'osabira ng'oli eyo mama yange nasabira naffe nange nembasabira bwekito bwe tubeerawo ekyamukama kwesabira mukama atukuume so ebyo tweyanziza bonna abazze naffe era nsaba bannange omutima guno tegukoma leero omu yeetaaga munne tube nga ate mami tumulambulangako era wobusobodde kizotwalamu akadde naye ekyo ngonna wosoboledde n'omubuuzaako naye awulira ng'ali wamu naffe kuba si kyangu obvirwako omwana tuna tumanyi bwe kiwulukika nange nebaza bannamawulire banaffe bannayuganda bonna bannamawujja mwebale nnyo okutambula nange okutambula ffenna nekugenda ku kooti yadde nga kaaba nebisangulawo ebyokaaemungumya mwebale kunnambula eriyo yali kuba byasetaaseta oyo bunnaye bwebale kunnambula ete tegaba mawulire nkulabiraawo ng'ozze nondabako mwebale kubeera wamu naffe awo tugumira naffe mukama abawe byonna byemusinga okwagala Ay, sintero kutumira. Banange. Nkulaba. Nkulaba. Kanamba kutumira. Baba baseba buntu kako. Baba baseba mu kubeera byayo kamese birabi. Mama bamayanja atuweyo konayo obubaka. Nebaza mukama okuba nti olunaku olutuusenga naye tenkyali mulamu nsobola okujja okulambula ku muganda wange tulina okulabagana naye buli omu gyali aba alowooza munne twaguma tewali kyakkola oguma naye kasita mmwe mubaawo mwongera okutugumya ate neebaza nti abaana baffe waliwo oluyimba olwayimbanga edda nti ekkubo yagenda munekuvulireko ekkubo naye gwolese mu nsi muno okozeemu ki baali basente bali ku ddembe naye abaana baffe baaliko omukululu tebagenda kwerabirwa paka ezibu eriggwawo era oba oliawo otudde sina byoliko ogenda kulangala biriyo oba oliawo weebase kareediyo kasula mituutu ogenda okuliwulira oliyo kale tebazikirira ekyo twekyebazzakana muganda wange kirungi andabikidde bulungi nakulabye neggulo ku tv mami ngaanyirira bambi mukama akunyize yebale kuguma katonda yanyiga ebiwundu tubadde mu covid tubadde mu kyobeerawo n'ogamba kati moza tuuse tekibulamu ekyo kati nga bwe tuzze olaba yetaliiwo naye tuguma tetulina kyakkola that's life kama alina ensonga lwaki yabatwala n'abatujjako
sisobola kwerabira. What's
era nakyogeddeko dda mu nsi bakubuuza nabagambye waliwo oluyimba sente bali ku ddembe baluyimbanga edda ti mu nsi muno okozeemu ki ti nekkovulireko omukululo naye eggulesa eki naye bo baali baana bato naye basobola okubaako erinnya libaaliko emabega nakati kwe tutambulira. Tutunuulye nti yaleeta banne mu kuyimba Jose Chameleone bamukuba akalulu wawulira oti? Kyalulungi of course mpulira bubi naye nokkiriza nti buli lwabeerawo competition wabaawo asinze. Mbadde musuubira nokulwayo naye simanyi oba lwakitaze alabika ali bizi ali ku TV ajja kujja bibye oba kyanyiga biwalaso biwondo ki oba nti bamukuba akalulu because yali ataddewo abakye bayita oteekamu wafunye omukisa ogwogerako naye bwekyava mu kalulu Chameleone era yagenda mu kalulu nga nsula wuwe n'akomawo nga nsula wuwe tulabagana yagamba amame bibiveeko babivaako dde mumateeka ti okola ki bw'ofiira omwana osula ku malaalo magezi kigomuwa tukyalina akalulu akajja mu maaso emyaka 5 giweddeko era nakuluno sinze namugamba maama oyinza omuwa amagezi adde mu kalulu oba abiveeko oli muntu mukulu yamanyi kyayagala oba addayo yamanyi oba taddayo dembiri naye nga wemunyumyamu mwengambe nemugane Kamiri ekintu kino abeeramu kugamba maama tukireke naagezaako nga munyumyamu tannaba kusalawo baddamu bataddamu tannatubuulira waliwo balina endowooza nti singa yalina manvuuli yandiyiseemu era yandiyiseemu kuba gwo gwali muyaga yali weevu nga omanyi omuyaga bwe gujja kasasiro ebirungi ebigo gugenda tegususula yali ajja kuyita tekakasa maanyi ge banti yali ageekakasa naye abantu tebakyagala lwaki wamuadvisinga nesimba ekawempe gyakulidde mmwe ng'abantu gye mbadde ebbanga eddene abantu waliyo ababeerayo ate nabo nga bamaanyi kati lwaki ova gyovudde ogenda eri ekawempe ate nga naye basegerinya gye bali olwo basegerinya balagewa ebyobufuzi bino maama Chameleone abadde abigwamu bugwi oba okuva emabega yeneko ku mukulu ogw'ebifuzi nze yaŋŋamba kuva dda we yayimbira ennyawo njagala kwesimbawo ku bwa mmeeya dda naye natakifaako nnyo naye ndowooza bwe yalaba muganda we ng'akitaddemu amaanyi naye najja era yagamba nti bwe nalaba muganda we ngazze okugogola nange ne nga katwega tekugogole naye muganda wange nanyuma agamba era kyamulwa muganda we okumumaka nnyo kyamulwa Bobi Wine obutamuwa baluganda kati bw'otowa munno owaani ate bwe batobye mu Kampala wano nebyali bisukka mu kuba Oluganda nga bulimu n'obusobozi gwokiraba otya nze mmanyi asobola nze nzaala atasobola gwenga maama yalabanga Bobi Wine ne Chameleone nga batandika okumumma manvuuli gwenga omuntu kyakwisa kiti obi nnyo era nakinyiigira naye kintu kye oli bw'akumma olugoye lwe togifuula mpalawo bagiyita nkwe teruba nkwezo kiba kintu kye wadde mbokuwa oba obutakuwa naye nga yakola bubi kuba ono muganda we wekyamalawo nga kimuyisizza obi wagezako okogera ne muganda naye Kyagulanyi mwakula mwena ne Chameleone nga mujjawa Kyagulanyi atuukekako emagira ogendayo abasirikale bamwetoolodde mbayitewa kazano gamba ni maama wange wa mutabani ayinza kugana kati tewali ayinza kungana oba oyagala tugendeyo tulaba bwe banaatugana bati tekisoboka oyo naye munabyabufuzi omulala oba Chameleone eka abadde agezezza sofa yali tebulizo manyiza sedeba yebaka okugezi simanyi nti abiroota nako ebyaliko agamaanyi tagalina wiza tayagala stress kalaso tagezaako oyo agezaako ennaku zino Palaso omuziki nga gw'amaanyi bagamba ye namba 1 kati
yabeera dda namba 1 naye nga temwagala bwagazi kukkiriza bagamba mbu alina ka hard disk ka radio ane nabiwulira naye nga ndoza na byalwali anabuulira naye nebiwulu by'abantu just lwali Wizo yamubbira akatabo yabba akatabo ka radio ke bayimbako kamu ate Wizo yenga takayimba osanga ye bamanyira yimba abiri kati oli wakiyimba obwomu nga kikolera ddala yali ayimba kati olabwe yayimba oluyimba malamu zonna enkadde ne muzireeta ne muzizulukusa ayina oluyimba lwe yayimbanga happy birthday nga temulukuba zonna kati zikuba Uganda bwetyo bakutujjisaamu olunaku ate ne bamala ne bakuta nekyamisa mbubi ekyo gamba nti nazimanyi baali basanga byali bya ddala nesimanyi nali manyi byakusanga kahadi disk kati naggolo nawulidde nakumawulira nga bakyongera nga boogera okuva mumaze lwe yagenda ebintu bye tulaga n'amayumba gagentebe nga gamezeemu omuddo bagamba abantu bajegenya ennyimba ze n'amaloboozi ge andi ekyannyimba kitulu waliwo omulenzi ayimbira mu ddoboozi lya munzeweyo bamuyita Samasoja simanyi mannya ge naye eddoboozi baligaana sirowooza nti baligaana kati neboogera ne hard disk yababula tebamanyi gyeri Money how much so netugenda Netherlands twafubanyola okufuna appointments but tubifuna nga bumanyi babanga kwibe naye nako twagendayo first time twagira nabo actually nagenda njagala nakuwandika kumpalika ekayimba nina nakagula njagala kayimba kuyasa kuwandika nentekamu lines kagala ako kakyuma yali kali kanina kampani isimu nakagala namba kayimba kagadde katukolekula kakatekemu muliranga wa Gandaba kisoboka, you know. First of all, this idea, Tangami Mwa is going to make this match, one of collaboration. So we have to say, Kati, it's that easy. So that's how we started. All our video they became my friends. Kabani, Skizam, Oranga, Nikuado Shule, and celebrating our one. I can't buy no food, you know. So tell me about So if you work with them, at this point, you can
bamulekewo family yo. Would you wish that to happen? Obenga weerabiddwa bwotyo nga ne maama wa addaawo nga tera bamulowoozako kubanga tukataemu kati ffe ng'abayimbi nti yeah like okay ne wekitaba kyakufiika if you have your mom takyali oli mpadiyo naye wayotemu otuuka nga gwe empadiya maama wokusinga nga maama watuuka n'okuyita taata mama watawuta taata at this point wanti bingi byomubeereddemu so osobola otutuuketsa nange omwana wagobudde ku maaso olaba alina ebintu byakuliranga abantu naye nange emukwana nga bonna tebakumanyi saali mulogo yeyandaga obwo balogera tenga bitu bingi sani wala bakoze wano ngalo oli muyimbi awo lwaki ojja wano yagamba yali bazira naye ndo kyanjawulo ndi musanyufu mukyala kama what's your connection with Wizo? Wizo is my friend. Asanyusa nnyo, asanyusa era kyonna tugenda abantu kwana ebbanga lyonna era obulimbenga tubaawo lemu abeererawo olyawo nakubirako naye nomukubirako nga nti ndi wano twesange wano tugende kukyakale tukole bwe tuti era tuzze ffenna tuzze kawamuzayi mayanja kaddemuzaako mukisikanangako asanyukidde nnyo kubabadde amazzi Amina ya Yesu bananga bali muwulidde mami tukituukirize ekyo katuddeyo tukole mukama atusaasire tuddemu tukole byonna bijja kusoboka maama bamuvumu nnyo era yena ali eyo banange neoba toli muyimbi neoba toli kikyonna kyosobodde mami wano wabeera bamumanyi newojja ngaobuuza mpola mpola kyonna kyosobodde omuleetera bantu osobola tukwali buzibu obanga omanyi nti nno rediyo mwagala ku mutima era ng'okyamujjukira konna kosobodde bambi osobola okamutusangako osobola n'okujja n'osabirako rediyo waneeno wawumulidde totya mami muntu mulungi ajja kuwolokanga bambi mute n'abo abatali bayimbi abajja omunnambula mbeebaza mwebalire ddala mwebalire ddala nga omwami gwe bayita Kabalaza omwami gwe bayita Beeni abeera eyo Nalukolongo makanika nabo bambeererawo nnyo abo mukobi bali nnyo musigaze omutima ogwo buli omu amanyize ngamba buli omu yeetaaga munne buli omu fena tubaawo lw'abantu tubaawo lwa kisa kya Mukama so tohesitatinga kujja ne mutabani wange John Black mwagala nnyo mbeera ndi awo akasimu mbeera ndi awo kameseji nga kasindika kale mwagala nnyo era mugabanyengamu John Black waba n'ekibulu bawagizi bayo bagendeyo kubanga bwengambye nti buli omu tubeerawo kulaba naffe kuyambagana kwebeererawo buli omu abeererawo munne ekisinga obukulu ne ku mbeera eyo gananywa ne tuyogati nigana amazzi
tusingira addamu amanya kateeza kunzije so yanzikirizanga era what are some of those memories otasobola kwerabiranga walingolina radio? Ku graduation day yange bajja basurprisinga baterekera graduation surprise party nebanvuga radio ne wizo ne bantwala ku kalenda awo ne basurprisinga banvuga bantwala bangamba tulinayo meeting kumbe batwala ku surprise party so twatuukawo kandi nali musanyufu nnyo because naye sisuubira nti they would give me that time bankubudde netubeera wamu ffenna the whole evening baali tucelebratinga netuyimba netuzina amazina we had a good time. Ne time endala yali during our video shoot uli marathon chuma we had a good time ebintu bisawa kwelabira. Okay, radio yali mu music industry tumutwala ekino yali ng'omusimpaji ennene bw'osulaba nti okuvaawo yafa ennyimba ennungi tezikyafuluma nezino ennyimba eziwanga balwa wiiki emu mwezi gumu. Do you think do you think the industry missing your motor and can never like has been out for so long? Truth is, he is a great artist. He was and he will forever be a great artist. No one can be radio, that I can tell you. Teri ayinza kuyikolanga radio, teri ayinza wandikanga radio. Naye we have great artists, we have great artists. Tukyabayimira abayimba ennyimba ne zibaawo ne tuzinyumira for a long time. Okay? Naye teri ayinza kubanga kati buli omu alina style gyayimba. Style ya radio yalayimba kali watumiza sound sijayimba, but tumiza sound is a song that you enjoy. Nebanga munyumiddwako music, at least you've enjoyed. Ataddemu obudaddemu kwetibi kyobola ngambye nti oyogeddemu bubi. So we can never have another radio, but we have amazing talents. How is Wizo now? Wizo is very fine. Gabumulala is so happy. Tacha kubagiza kawa. No. He's very strong. Atogenda okusanga gwe ali down nga ye ate yakugamba nti ayi. No, tulina okuba strong. He's very happy. Thank God for that. Chala opa.